waggulu Sebo omutandisi w'essomero lino Mukulu Mayanja n'omukyala Sebo Meya omugenyi omukulu okuva Mpoma abazadde n'abasomesa n'abaana b'essomero lino ndi musanyufu okuba nga ndi wano leero. Ebintu bibiri nga sinaddayo. Njagala nnyo okusiima omwami Mayanja n'omukyala olw'entakera okuddukirira enkola zonna ez'Obwakabaka wano eKyaggwe. Ekyo nno njagala mukikubireko mu ngalo. Mukimanyi bulungi nti mu masomero gonna wano eKyaggwe lino ly'essomero erya Jesse John Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bwakyala ngaze okulambula ekyoto. Era Sebo njagala okwebaza nnyo olw'enkola eyo ey'okukozesa biogas. Ndowooza lino essomero ne dayirekita n'abaana basaale mu kutaasa obutonde bw'ensi. Ate nga mukimanyi bulungi nti ze zimu ku nnyingo Obwakabaka wa Buganda obutambulira. Njagala okubategeeza nti wajja kubaawo puroguramu mu 2020 amasomero okutandika okulambula essaza, ate era n'amasomero gajja kulambula Emmengo. N'olwekyo njagala kubategeeza nti twetegekere entegeka ezo. Enteekateeka yonna njagala tugigoberere. Ssekiboobo ajja kuba nga atulambika. Katonda,
mweze musasula temunja kwejusa twegereza bingi ne musomesa mwebale naffe tusoma n'amaanyi gye tulaga tubemo baswaza okusoma